bwegasi bibulinako akakwate bisoba mu 10 wabulanga bino bibadde tebirina Ennambika ebigatta wakati mu kutambuza emirimu gyabyo bwe yali ajaguza amatikira ag'omulundi ogwabirimu omukaaga mu busiro ku ssettendekero wa Nkumba nnyini Ssaabasajja Kabaka Ronald Muwenda Mutebi II yaddamu okukkatiriza obukulu bw'ebibiina by'obwegasi okusobola okukulaakulanya abantu be. Wano mu Buganda twalina ebibiina ebyabeegasi ebyamaanyi ddala nga Bwavu Mpologoma, Ebuddu, Wamala, Esingo, West Mengo, ne East Mengo, ne Bannaffe, Ebusoga, Ebugisu, n'awalala. Ebibiina bino byakozesanga abantu bangi nnyo era mu 1964 byatandikawo ne banki yaabyo Uganda Cooperative Bank. Olwaleero Kamalabe wa Buganda Charles Peter Mayiga atongoza Ennambika ebibiina bino gye birina okutambulirako mwasinzidde n'asaba bano okukola emirimu gyabwe gyonna ng'obwanga babolekeza Mpologoma ya Buganda Ssaabasajja Kabaka Ronald Muwenda Mutebi II. Tukikumenga. Mu Buganda buli omu ku ffe okutandikira ku Katikkiro buli omu ku ffe tandikira Katikkiro nammwe mwenna abampulira n'abanda baleero. Buli kitongole, buli kitongole, buli kampuni, buli enayinwa obuvunaanyizibwa, oba abali n'okumanya nti emirimu gitambuzibwa ku lw'obulungi bwa Buganda, ate mu buyinza bwa Ssaabasajja Kabaka. Katikkiro asiimye CBS olw'okuba ensaale mu kutandika ebibiina by'obwegasi ebiyambye ennyo abantu ba Beene okukola. Mu nteekateeka zino abantu bayize obuyiiya. Bakubiriziddwa okunyiikira nabo ne banyiikira bakubiriziddwa okufissa era ne bafissa bakubiriziddwa okuterekera awamu ne bakikola bakubiriziddwa okunoonya obutale ate n'okugaziya emirimu egyo gye baba batandise bino byonna CBS posa ebiyigiriza abantu. Twagala sako ey'Ekyaddondo ey'Ebuddu ey'Ebusiro sako zino ziposa nezina atandikibwa Butambala na wala yonna fenanga tutambulira wamu kubanga singati yali Kabaka tezandi baddeo. Okusinzira ku mukuma ddamula ensekula kyetaaga okulaakulanya ennyo abakyala okusobola okutwala ensi Buganda neggwanga Uganda awamu mu maaso bwatyo n'asaba ebibiina bino okwongera okulaakulanya abakyala wali ggwanga likula bw'oba oyagala genda osome ebyafaayo ng'abakazi baalyo tebayingiza oli ajja kuŋŋamba nti ate mu Bawarabu baina ebyabwe byennono zaabwe ng'Abawarabu baina engeri gye bayisaamu abakyala naye okutwaliza awamu abakyala bwe baba tebayingiza abakyala ggwanga terikula kati abakyala bwe bayiga okukola nga bwe bayize mu nkola eya posa kabonero kalungi nnyo ka kugoba bwavu mu maka wano mu Buganda era enteekateeka eyo abali wano abali ku boodi ya CBS mugitwale mu maaso. Minisita Mbezi ow'ebyobulimi obulunzi n'obwegasi oweekitiibwa Hajja Miss Kakomo asabye wabweewo enkolagana ey'omuggundo mu bibiina bino okusobola okutwala abantu ba Beene mu maaso n'okubakulaakulanya. Nsaba bannange bano okwongera okunyweza enkolagana wakati w'obukulembeze bw'ebibiina by'obwegasi mu Buganda ne minisitule evunaanyizibwa ku bwegasi tusobole ffenna awamu okukuuma ekifaananyi ky'Obwakabaka ekirungi nga tutambuza emirimu eri abantu ba Ssaabasajja Kabaka. Senkulu wa CBS era avunaanyizibwa ku CBS Peosa omukungu Michael Kawoya Mwebe atubulidde nti ekigendererwa ky'okutandika CBS Peosa n'ebibiina ebirala byavunaanyizibwako kwe kulaba nga batuukiriza ekiragiro ky'omutanda okulaakulanya abantu be okulaakulanya abavubuka n'abakyala ng'ono abadde bumu n'akulanga ssentebe wa essuubiro za Mbogo Sako Benon Kivumbi. Kye yatulagira kuteekawo enteekateeka ez'enkulaakulana ezinaayamba abantu ba Kabaka nga bakolagalanye wamu n'Obwakabaka okusobola okukyusa embeera yaabwe okusobola okutuusako kwetuusako enkulaakulana wamu n'okwenyigira mu nsonga zonna ezibakwatako naddala ez'enkulaakulana. Twayagala era tunuulidde nnyo okulaakulanya abavubuka okumalawo obwassemugayaavu era okusomesa abantu ku nsonga z'obwegassi n'okubatwala mu maaso. Twagala okubawa ensimbi ku magoba masaamusaamu
CBS Pewosa wetogerere yambi abantu abasoba mu kakadda kalamba mu ngeri y'okuwa emirimu okuyigiriza abantu okukolera awatono okuyiiya okweterekera okukolera awamu n'ebirala kyokkate essuubiryo za Mbogo Sacco kati erina abantu abasoba mu 14 abatereka nayo ensimbi kyokka nga n'ebibiina ebirala nabyo biriko we bitadde abantu mu ngeri y'okubakulaakulanya nga Ssaabasajja Kabaka wa Buganda Ronald Muwenda Mutebi ow'okubiri bw'ayagala. Mark Jackson Kasule, BBS Terefaina, Ageesigika. Ensonga z'embuga n'okwekulaakulanya nga tusitadde ebbali ne tweyongerayo bannannyini bifo ebisanyukirwamu n'ebbaala bali mu keeterekerero ka kutereeza bifo byabwe olunaku z'omwezi 24 omukulembeze w'eggwanga lino ze yabawa ez'okuddamu okugula ebifo byabwe zibasange nga beetegese bulungi wabula abadigize bangi bandibanga si baakudda mu bifo byebakyakalirangamu olw'abannannyini byo okukoowa omuggalo ne bakyusa ne badda mirimu emirala.